Chalo yego baita even lagu olunaku olwajjo yasobodde okubaata nga yazirise wetwaviiriddewo ng'embeera bamutegeezezza nti ekifo yali wadde alina okutegekera ekivulu nga bamugamba alina okwongerayo akasente mu bumbimpi ne bakisazizamu ne yeewuunya awo nno kwe kuzirika. We yazirise omuzindalo gwabadde weguli akutubuulira embeera nga yasobodde okubaata ng'etambula even lagu yabadde ategese ekivulu ng'agamba ayagala okubaata nga wa abera ko mukawungeza kenjawulo ne mikwano gye agamba nti ekivulu kino kyadde charity kya kumuyamba leme kuddamu basabiriza mu mbeera eyo nga bwe mukyalo nabadde atawanyizibwa ekirwadde ekyensigo olw'embeera nti yalina okufuna ku ddagala kati yadde ategeseewo kaddina ke ne mikwano gye wabula agamba nti ekizimbe kwabadde alina okutegekera ekivulu kino bakiyita muganzirwazza baamu ekiise labe chiko omulwadde kale omukulu omukyala Evelyn lagu wuna atugamba baamuwe ekiyisa ekivulu ne bakola bate nina wenkedde ku TV ne radio wentuse ku muganzirwazza radio abadde wabamawulire nga balinze wagala okumanya ebikwata baadde batwakoze programu ya saala situse ne batugamba ekizimbe bakisibye kyetujja kusobola kubeerawo oluza lwaki papa yakasasula sente million 10 ngokuna bo benyini ne bajja ne bagamba ngu ate twabaze bubi tubanjayo muno 8 singabagala balansi wa 8 dakika zino bosi wange kwanze yange bosi wange alinga tata wange bosa era yampadde buwe babalooza namuwadde sente tegeka abalooza alina sente bambi abantu bena mwena mbadde munyamba buyambi bamawulire byonna kumunkolera nga muganda wamwe mbadde mmanya kiriwo tivi zampadde obulango bwabwereere sirina tivi gyenasasudde bonna bwedda bankolera kugasa luganda so simanyi mukyala kimutembye naggalasho bye byonna ebyamuzirisizza ekivulu bwe bamugambye nti waliwo akasente ke bakubanja agamba nti amabanja ekivulu akikoledde mu mabanja ate nakola bakitimba sente kumi nabweoze nabweoze gamba nti nakoze byamasanyu no gezaako nange akasente nkeetaaga because treatment yenyina gifuna obanjagala basaagala nakoze mu mbeera nti ankole agala kwetulako nnyo atya naye munaye babitebeeza ya Evelyn lagu era agamba nti weyasembedde olunaku lwajjo ng'agamba ayinza okugenda wa Mr. Ssemakula ne weebuuza lwaki teyasookera ddala wa Mr. Ssemakula n'ekifo yali badda mumwa kyabwereere agamba nti yabadde last option gyebadde balina okugamba Mr. Ssemakula asobola okubate nga bawa passport bateke ekivulu katulabenga wekinaaba batiyambadde nebatibenamyambereddewowambioyo edda wekyemugamba kyampa nina ebisinga badde bampadde biwefo nga buli muntu amanyi kyembadde mpitamu naye kiddako babeera bagande ddala okugulawo era tugenda kusaba papa kwatasabatumma sabatumma sho yaffe gende mumaaso kuba bisinga badde namaze bisasula emmere naguze dda omuntu osobola mujjako sente nga amaze nede ekimu nga bwamanyira bibbisi.